Jangu naawe. Ah. Yingira mukwano, si waggale. Yingira. Njagala nange kusumbuwamu. Nvuddeyo baby. How are you sweetheart? My love, my queen, my whatever, blood pressure, ntununsi, finensi. Eh. Kati blood pressure otadde mu kyaki? Omusaayi gwange kwe kutambulira. Ah, leero sirina nseko, saagala kuseka, kamale n'okugyawo bino. Kiki, oli mulwadde? Siri mulwadde, naye engeri gy'ompisaamu mukwano sigitegeera. Ate kiki baby? Sigitegeera, just no, sikutegeera. Kiki sweetheart, waliwo obuzibu? Ah, ah, tewali buzibu, naye gwe biki bye wakoze? Hmm? Gwe wogenze n'ogamba afande mbu tanzikiriza kufuluma, nakukoze eki? Kiki kye nakoze ennyo ekyamaanyi ekyo ekiŋŋaanisa okufuluma? Akuganye? Ate nga kati weebuzisa nga atamanyi. Eh, nedda, obadde olina gy'olaga anti kati nze mbadde No, that is obvious. Omuntu nze wa, yes, ndi mugole na wa campus. Eh, Naye kati bweba nga ndi mugole, eh, nga sinnamala wano na myezi 4 kukufumbira mmere, kukujjula magulu, kiki ekikugambisa afande aleme kunzikiriza kugenda bweru? Ati kati nze simanyi bweru kyobadde oyagalayo. Tewaŋŋambye nti oyagala kugendako bweru. Ah, Obadde oyagalayo ki? Linda. Okufulumako ebweru wa geti nyina kusooka kugamba? Eh, nedda mukyala wange, no, oyinza okuba nga gwe tonfuna bulungi. Eh, okujjako ng'olina kyoyagala. Bw'oba olina kyoyagala ntuma. Nze mukyala owange saagala aboneebone, saagala atawaane, saagala awulire buzibu. Kyeweetaaga kyonna nga nze ayibulingi. Waliwo ekitaliwo baby? Naye gwe Wangi. Ekyo ekyokugenda ku gundi tukiveeko. Njagala kukola. Njagala kukola, naye gwe omuntu tomukkiriza. Everything, buli kimu okindeetera, buli kyenjagala okindeetera, simanyi, naye n'okufuluma geti nakyo noŋŋaana. Kati okukola nze Kati ngenda mukyalo, kukola, oyagala mukwano. kukola ki? Oyagala kukola? Ngenda kukola, Sikutegera. dear. Azin okukola kutya? Omulimu, nange nfuneko kyenkola. Ah, Eh, ah. nasoma, daddy wange yakwata sente nampeerera. Kati ate bw'oba nange Ah, njagala wasoma kufuna kuba mulimu nkole. bulungi, oli bulungi, kalina ekisenge kyoyagala kyosulamu, ebyokulya byoyagala byolya, buli kyoyagala kyenja okuleeta. Ate omukyalo owange ave wano ate agende nti agenze kukola, ate Ah, adde mu biveeko, nsindikagano. Biveeko mukwano, ngenda kukola. Ate oyagala kukola ki? Njagala kukola, nfune omulimu daddy wange gwe yampeerera law, kuba nasoma law, nina degree. Eh, mu law. Ngende nfune law firm nange bampandike ntandike okukola. Era nange njagala nnyo obeere ogiganyulwemu. Ogenda kufuna sente mmeka? 800 omwezi. 800 omwezi? Yes. Okakasa? Nkakasa. Ate kati nkulimbe nfune ki? Nti 800 bwe gugwa wali buli mwezi, buli mwezi? Ngenda kufuna 800 buli mwezi, era kyendiko kati ndi ku applyinga emails, nziweereza mu buli gundi, mu buli law firm. Njagala mulimu, nfulumeko nange ngende nkoleko ng'abakyala. Kiri okay, ekyo kiri fine, ekyo kiri fine. Omwezi otandika na 800, 800. Ezo ngenda zikuwa nsasula za mwezi gwogenda kutandika. Njagala obeera awaka. Naye kati ofa ki n'ensi? Ate nfa ki n'ensi? Eh? Saagala mukazi wange aboneebone. Nze saagala mukazi wange aboneebone, saagala mukazi wange akole ki, aboneebone. Sente weeziri, gwe 800, omunaana, omunaana gugende gukutwale mu ofiisi, okerenga ove wano otambule ozunge, ate wuuyo, ate wuuli, ate ddeeno, ate ddeeno. No. Saagala sente zo naawe. Nkugambye njagala kukola. Lwaki obeera onnemerako bw'otyo? Ekitegeeza toyagala kugenda kukola? Nedda, nga njagala kugenda nkole. Kati gwe kiki gwe? Oyagala kati genda njagala kukola. Sente zoyagala okufuna ziizino, nzikuwa. Nzigambye kanzikuwe. Maze n'okusasula omwezi mulamba gw'otannatandika kukola. Ate owooza gwe oyagala genda kukola? Gamba oyagala genda mu bwenzi mpozi. Tontama. Ah, ah, Tontandika. Gw'oyagala otame nze. Saagala ontame. Sente ziizo. Bwe bakugambye buli afuluma n'agenda n'akola aba agenze mu bwenzi. Ah, kakati nze mukyala wange saagala agende abonebone. Sente nzireese, amaka weegali, buli kye weetaaga weekiri, omusaala gwo gw'oyagala okufuna guugwo. Kati ate kiki ky'oyagala? Sikwagala, ŋŋenda kukola. Naawe leka kunnemera, kuba kuntunga, kuba kumpima. Ekitegeeza toyagala genda kukola? Nga lwaki saagala? Olina birala by'ogendamu? Ah, ah, gwe gwani akugambye nti nyina ebirala bye ŋŋendamu? Bw'oba nga oyagala genda kukola, sente ziizo ezaali kubadde zikutawaanya, lwaki oyagala okuva awaka? Lwaki onfiirako? Like wagenda You wamusawo are my wife, you are my wife. Excuse me. Linda. Yes. Wagenda ew'omusawo n'akuwa eddagala nti ekikazi kyo bw'onookiteeka ewaka n'okisibirawo ng'ogaggawala, kiki ennyo? Ah, ah, kujjako nga gwotakitegeera bulungi. Kati baby, oyagala genda kukola ki? Gwe tegwelowooza nze bannange, bakazi bannange abakeera ebweru ne bagenda ne bakola ne bambala ku makya ne baba smart ne bagenda ne Nga bakola. banoonya Olowooza nze ssente. sibeegomba? Nga banoonya ssente. Ah, nze saagala ssente zo, naawe sizaagala, njagala kukola. Ssente Lwaki zizo, saagala tojja ssente kuva zo? waka. Ngenda kuvaawo. Tojja kuva Nga lwaki waka. sivaawo yo ogusajja bannange?